Anchi ebigambo ebiriwo naye bino bisesa naye bino bikwatagana ku malogo waizo dogo naye kyetuba tukola tuyite gifuti abeerewo aleme kugamba nti twamuwayiriza ebigambo oba twamusazeeko ebigambo nabaddewo gifuti wakaloka gifuti kakati anti gifuti yabadde n'omuwala yabadde muwanvu nga mukyi wakalo muwala ki mani anabe yabadde atudde wano eno mu ntebe Benita bayeye wabadde naani gwe kano simanyi anabyake twabadde awo oyo omuwala kennyini naŋŋamba kino tutandika okukolagana nze ne gifuti naye nga twekobaanira ggwe twekubanira gwe gifuti era n'agamba nti nno ye anakikola nno bwe kibeera nga kyekyo kisobola okukola omukazi ono asimbyeko nnyo olukongoolo nga yiwe agamba gifuti olaye bulijjo bwe weewakana naye ana si wekiri newakyogedde tomutemya naako kati oyo omuwala bwe yamaze n'agamba nti nno bw'anajjanga ajja kundeeterayo ebintu anyongereko like ne ku ssente nga biwajja ampa ssente tusobole okwekobaana okulaba nga tulemesa ggwe analwaki ompayiriza si bituufu ekyo ekyamaginni nakyo yakyogedde n'agamba nti ekyo ekintu kikye n'ekyantega luli eryokuyira anka emmere kyali kikye yeyakiteekamu gifuti mwaleeta omudagala ne muleetiramu n'amaginni kalaabe gwe wannyini olina ginni toŋŋamba nti gano amaginni agali mu nnumba ageetala ku makya n'olweggulo nti yeggwe bagamba n'okugamba engeri nze weefumba emmere alina obuntu bwe baagala okumpa ntekemu naye nga gwabaki yakuleetera kuswala gifuti era bya sitaani bwakuswazizza olabye ebiginni byo ebikuswazizza kale ekiginni ekyatuulamu ggwe nakikadde nnyo wulira by'oyagala okunkola wabula kuno kitaawo sirina kye ŋŋenda mumulekerayo
Buli kimwai n'okukimanya. Kati oli omuwala Betina we yamaze okwogera ono n'addamu n'agamba nti nnali n'ekyo ekyo kye n'agamba nti tojja kufumbirwa. Nakyagenda kijjawo. Naye nga wali oyagalanga byagaana? Edda nze saagalangako. Kaali kaagala kulogoodibengako. Gifuti, bye boogera bituufu bye mpulira. Wabula ne Benta alina ky'annoonyaako. Naye ajja kifuna. Kubanga ebijinni byammwe bigenda baddira, bibabuza emirembe. Kalabeko naye kabwegezezza amatama. Kale weebuuza ky'ozzaako nga tukiraba. Mutandika muti. Jera wenazaawo n'embirowooza nengamba nta. Anti olwo talina kintu kye yakola bukyanga nja na kandaganga ku kintu ki. Onyambye era weebale teweeyingizangamu egyo mitima gya bulogo. Sokola anti munayenze ebyo byo nabadde nkwitidde okugamba kazireyo nkole genda okolera tewemanyizanga ate naako kabenta bwe kajjanga ntoddangamu kaggulira kakomyengeeyo obulogo bwako wabula ggwe kitaawo kadde kadde munnyonnyole buli kimu. Kadde munnyonnyole buli kimu. Munnyonnyole n'ebijinni ebiri muno mu nnyumba nti gwe wabireeta ne bulendawo. Simanya Benita. Ate gwe bw'otasonyiwe kabenta kagenda kukoza ensobi. Mulaba yenna atunula bijinni. Ko kennyini nakajinni. Kalabe. Situkawo nviira mpuliza n'obusungu. Kanula amaaso gamulinganga entula. Okalabye? Oh! Banage! Bebaleete jinni. Kati wawada solo chisiriki. Bionabi yandi mfumi. Tata mbuna tandangi la kiko. Ninebi kwa? Manyeri chiko na yako nyache chizibu. Chikuchi sabola kuku ataka kuchito jikono. Noo tamra na chonga tochiraba. Loba tutuje na omanye wange. Ninebi kwa? Oli. Ya abira kusaidia mkazi kwe. Na yoru na kurojo kumkubile simu ngongama Benta. Kino kituuseewo. Naye nze nali mbadde kusaidia mukazi ne sikuwola. Yani kati yuno olaba mukwano gwo gomaze naye banga. Omwabulidde mbusimanya nga togamba sana. Omukazi yanvuma. Nannengeza bwati ku myaka gyange nannangira envi. Nannangira envi. Yanvuma embaligaana. N'okimanyi ogenda kwemalako emikwano tuko tunoonya nga tutulaba. Zerane mukole mikolo zisi. Nga Filipo olazeewa. Era nga oba tozze wange oba ntusisinkaneeyo ku mirimu. Otufuna. Obo omukolo. Obo ogenda gwebi. Nze sisobola nakulinnyayo. Banvumire okuba nti nyambadde amakanzu ganga ngambe mbu nagye yali. Kati kankubuulire. Oyo akulangira n'emmere. N'abagamba byali bikimye. Asaana okuva mu kadaali oyo mumanyi. Anti wuuyo si yeeyisa ng'owakagatta akamu. Si yeeyisa ng'owakagatta akamu. Ndi watu nunaji. Ogamba otea mkwano unwa. Adina kumi oda, nina kati ya ikanati ya nungu kukwa. Nira bantua wanga bogele ila ebi ali. Bogele ebi yona. Yes. Te wali chari wonzo na mkazi wa mumanyi. Wali uo. Nali nkorachi. Wamoku gamba omuntu. Nungu gamba nti. Munange. Gumu chara wafe. Au nali nkozechi. Ona ina kamanyi yonze mumanyi. Eh? Echo kimvumye mbaligane kimvumya obukadde ne kinangize mbiki bitu. Ndiyo mtume waba mubyati. Bagambi ava mu banka. Okuva mu banka. Checho. Kala byonna gabwe byali.
Jibi. Kati chali kimvume. Aba jina mekwano jiyo langawa. Basa manyo wana. Yena na agale mwana tamanyana wejikoma. Ojano kutuwasa mye. Nisobola. Ayito biyoke ya biwalio kwano mwana. Eeeeeee. Dinda. Nisobola kwana abana bato. Philip. Mwana chi. Amu kugambi. Mwana chi. Ne wali kwe ya kwano na wakula chikusi. Wano wano inawo mugufyo. Inawo mwana mwana. Ni mkwana kuchaka wakombozi. Oh, inao gift. Oh, inao mwana omulala. Yali okwa na gift. Muvuze. Yali okwa na gift. Gift ebanga uno lyamula bide singati ya mkwana da uno na yali. Gift gonde so kuva buto. So eso so akusinza na mchi. Kichi bakano tuwe wakakuja kwa sabu ya mbali mbaga abana. Mwira. Mwetu. Tuve mwetu. Yache. Yansanga ndi wano ngandi nono ausigaro. Ausigaro. Eh, ono. Ah. Ngandi mugamba munaki. Oli na masa amalunje, oli na masa agendeke. Olo mba mukwanye. Ekirunji kyogerwako. Omuntu ekirunji kyogereko. Omuntu omusanga mulunji mugambe ko munango guza akagata akalunji. Soko olindeko. Wa mugamba otya? Ne mugamba oli na masa agendeke simple. Ko Filipo gwe manyi. Ata kirunji kyogerwako. Mwana nali mugamba ku kitu. Kitegedde obola nyo omuntu nga ina kya singa ku muntu wa mbyo kufu. Takalina kati Filipo emyaka joji tuko kubango chatamu namba ausiga na mukwana womubuza nagamba na mukwana empana jole mwana mwale odola ya womubuza nagamba na mukwana omuntu omugamba konti munango ina masaga yendege bobo mukwanyi emyaka je mpanga de nawe nakwana ba ausiga lwameka musi tambula nawe ne bobo ngamba nti watandi walio tanse ngabajita wachi yali busy kandi muise ntumubuza ari busy ate mare mugambe utayagala kola milimu ngatume mu muzunza wa deni wa deni umureka kola milimu za kwa mutuma amazago kuno wa kufanya chakola milimu nali mubuza ko nga mwe yanjulira ndi nze mukwano gwa roba nisi nali roba kati wobanga kalone cha muvumiza kwa bade kwa na house garo choka nayo waliyo nkwana obongwa aha echali chango byano chali chingira kubo msajja chikeza nayo wakwa nono Naye babuli de. Toyina chonga bakuna nabye. Delanga tibatula ko wabe. Bokiranye. Kati otunulira ono musajja mukuru. Bwamza. Bwaba yajja. Tigwasirika nga ko nga bantu bokira. Kuba temba bamalaya temba na plan. Muli tebibe e. Kuli kayo. Likayo kurugundo. Koka chaikawo. Kwa kwa msaji wa mulawa. Ile mkwane mkwane jina angu ojironda mkati. Bana la sandila buwebati. Ato walonda mufu. Ita ni mkwane. Ya londa mufu. Ale tulude na. Ita ya kenda kututua. Aye. Wadu wa mtu kuredi kwa inzo kwe sangato jayo. Wani ya mugamba nti ajayo eno. Ya kurubati. Jina mkwane jiwa jijama ngatoli. Jitigembe. Obaba nindi lenga kumulyanga. Naye babanye yingira ne mafuke ekitsi. Ah, roba totani kapogera chitu kwe chito no kazi wajja tufu. Nze nkulindire kumulyanga huu. Ati ya muganya omuntu wa mwabata aliyo. Nga tuogera na abali mu ali batali kwe. Ati mufu no buta muta kwatagana mchala wa. Nedda chiri bwe chiti. Chiri bwe chiti. Nange kogera. Wali bo twetaga. Ne chitagana. Otuyitange u ojange wafu. Echikuru nawe Filipo yomba yomba ebitali. Tojanga na byonzira. Ati wale bitu byoyomba simanyi bangambi banangi BMV simanyi echi kati evito zili. We mbanzi lina musango. Racha abanzi mutegeza. Chaga atachimanyi tinazili. Kati kati ya mvuma. Nanangira rangira mu masogo yo mwana usiga. Zolo ebintu bitasobola kuga. Bito kusofora kunzi zao simanyi kati bana acheja na baganto ino mtomo nene. Wonkoroti. Ero bomvumi. Ingo ugulina. Luwacho kwa kutegeza nti ngulina. Luwacho, choga mebanga ololia mazeno mtu wake na chumaiti mbele. Luwacho mochi. Nizi wama chenizo. Ewa uzungire wa. Eze pisa zoba zituwala mbatu. Kanzikumile wange, na mweza mwemusikumile wa. Kujia wano katisi uwalize mbe uwa itukuma hii. Yasama. Ato jakugama nti nakula gula. Banga tono nyo wano jakububa. Eze mpisa. Nze nkula gude. Ompita anga gwaifeli ya. Kuhina watu wazunga wuzunzi. Yasiya. Uwe wane.
Ono na muma njira na awi. Taina chidako. Nti la mtu taina chidako yekwe. Kuwanga wabatu ina chidako bulisero vela wo. Kwa sama, uzunga, buku watimutu uziza koti. Ekolechi. Nono msajyo mkulu haina denvi. Ando libu wa mtu nulida weto mwaga. Yeo kutu wabaya wuna wuna nafu na wanyo wa mazita mfao. Nyindo mwaya kugejena. Kulinge chifundi kwa choru. Bako biyoko. Ndi kubuganda silinga mu abako eliyo wala. Na yoi no mukazi watuletera uyo. Wamutuletera taji ne taji atuso. Chejo Philip chemade mugamba Robert. Usaidi ya omulabi wakubimpira nga guza wange. Ate kugugo. Guza wo. Zashona ne chimane. Na hizo yoi. Omukazi yamvu mara kola koti nusigala ngo ato supportinga mukazi. Yati bieri ya gabi ali bitu. Kati mwana chali chikuanya usigala chali chi. Sukuli. Nenge chintu wachidede zako. Omwana nawe yachane ngamba. Robert inga alisi chane chamasa marunji. Kwa kuchigamba konti mune. Amasongo ina masa agende gii. Kwa sindika nota bukida. Nga te Robert ni chokula na ye. Chogamba. Tikati ono mwangwano ya usikaro chiba chiba. Uwa nga umuwa mwede. Wali umuwe rete denga uwa. Uwa ye. Kwa kato labas. Ezo gundi kati kwenye solo zi tamu. Kati mwa muleka. Ezo zi tamu litamu. Si. Hapa kazi butu kwa na uba. Nero uba watomero utia china kani. Chichichi ukama chenado. Hiyo mkazi na huu mkazi hafuma bulichira. Hiyo na mkazi wachitiba. Agumide. Achimbe chiba chimuveremu. Wabanga bebabakaza basigade Uganda. Kangira mbomu. Bagenze dada. Kwasi wena miaka 5. Ine miaka 2. Olimba. Miaka. Kale. Mane ndi nechite sukale tumfuna bubi naye chimanyi ofuna mnange mfuna mu tocha kale sagala weje mu kutia bangamba abantu nga mu chikula cho obera no bundu bomanyi mubera yo kale no mudagala Wapo gulina sura gumbu. Kuba nankisiri bulungi. Namba omujini. Ezo kuba ngogulina gumbi. Zengende ngukozesa. Gumpa akingire mukwano. Kubanga siri bulungi. Pakingire omujini ngende ngusimbe mu business. Atondagire ngusewa. Oh. Oizo nyizo gutu walanga simanyi na gutu zisa. Oizo kunga mbangu simbe waku mulia. Owa angu tambu zenga ngu mungu. Zemburi ya owa nsuranga angu wese. Chiri ntigu nkole. Sipwe chiri. Kale, oizo kubanga kale. Ngo chidemu. Ngu waka namba. Oine simu. Toina. Ofayewe mangu reke denamba yangi kari oba obo sura jisaba mami chintu kwa chichu.